mawulire tasobya. Yes sir. Bwaba yakyogedde. Banna mawulire mumwasobezza okumubuuza ebitakwatagana mu kaseera. You know? Balibuli union. Ate omubuuza Vegas. Vegas bagala kundingana. Kuteleka bulungi mwongera mwoyagala malabu yamu. Ate mulimubuuza. Ate muli. Mawulire tasobya. Era bwaba yakyogedde. Era njya kumusaba bebi tubasonyiwe abamawulire babi tubafaako nnyo mutwala sipiidi omukoloomupropozingira emirundi esatu nga yomutima gumwe tegusiibiragawo omukolo muto lwaki tagenda n'afuna omuntu omulala ani kale ebintu by'okwagalana tebibaamu myaka nange nkimanyi mukulu naye mu maaso gange abeera bebi second bebi wange Anyway, so the moon joggers and you know, Chester. Now, Wange Kakalamu was the Wange Yagalambe Kobi and Jogera. That is the one number of records. My young Jura Mantikas, the Giveco, Yan Jurota program, no gamble, Machau. I don't know Machau Fananzi. Muli babi, mwagala kutabula mufumbo baffe ne bujja batawanyamu. Kubanga luno lwazi, Vegas bwakwata tata. Kigwaje tya zino. I came to stay. Mukutu kwa Uganda byogere yonaje sinzira okwate ngo tulaba awe banye bajja kuize subscribinga okusharinga okomentinga sakono kubunyisa mukutu kwa Uganda byogere tugantu ine mu bulimbera ayokola analysis nga tira kunsonga kubomulira nsonga sakono kuwe mboze sali za bulijjo nze kakalambe club bajita club 791 esangi wabusika tugera mu kujuko ibyenja ulo banji bakomye for the holiday bagenda kwate bagenda ko kuwansi mu byaleyo kuzikirira abantu wenzo kubatenga ogenda ko mu nochakala ko ko mukasera kana ka lockdown imbera ya denga tena kubatenga eri bwetu club 791 denzo kubatenga kuzikirira SC munda balina space ya manyi parking ya mlembe ya security nunji nyo so solo kubatenga gano bachalira side za wali omwana mulezi bamita Delta King official nagaanti muyimbi omwana ono njaga tumuwagire kubanga afayo nyo club kanga atuka waino kubatenga atuka talaika kuba ate mwana wa mpisa yasoma busomesa naye agalagatako n'ekirala so omulenzi ono bamuyita Delta King official limba balita service genda ku Spotify genda ku YouTube mulonyeko ku Facebook ku Twitter yonayo na Delta King official asolo kwate kinunga kitambe kino kwate kitambula zeka kalam de answer nina athari ku kamera tuino omukyawe tuino obuvumu okumusisinkana n'omusanganga akyayogera ku sebo kamawe sebo tumulekiwe Christian I'm going to go to the house. Tugenda ku mukolo yadde tulinda nadda tusirikira ebbanga lyonna lyonna okubadde ng'okusiima baba kufuku tudde oba mawulire wagategedde kago baza agakugamba simanyi olabika yegwe ali mu gangamba kubanga sirina kye mmanyi ku by'oli mu kwogera otya sinakufuna tusooke tugende mu maaso sinakufuna tosera kubaa nti baba kunfuna sewe sinakufuna I'm going to go to the house. Ongambo tu omuntu okungo bagwennabadde naye jjo nga n'olwaleero ngenda naye mutwala ku luwombo siti sawa musanvu aye na interview andigikozesawa nga musanvu n'ojja n'otusanga ffenna tugenda maliza tugende ffenna newalitab nga muli babiri nga tuli babiri owetonda sinetonda nakozeeki
mama ino kwetonda kubanga mama mochesa mama bulira bigambo bingi chichi nenneba zakatonda nenneba zakatonda tuzimbulini kati wena musangira newe newali kati olaba wenja ulotola ni weri nzijanja byesi janja byo janja adamu mwema sijanja byo nga Africa story na chokoze bo wanda janja mongeri chi yakashi ya wa musanga fana natya we wanda bilanga ndi na ile yale mombera chi na yakomyeo bera nzijanja byo kati banaye musimenga komuleme kujja na mboze ezo kati nga joze nayo badde nkusubira kujja ku nga Africa siwe bale kujanja ba balese bigambo birala so ngalawe simancha bakolaliya mukasera abo nzijanja byo muntu wanga ateredde kati stani munji ali mbantu abo naye kati basabire bajja kuba bulungi ne wabadde okwembera yonaye naje mubadde muko naye nga te temu temukwata temu azin mwafuna muko butakane okuvaye kwanga omuntu asaba kumala gafutokeri na atanika kuogera kigambo nti oyo ayaganya obutala sagala nyoko nalisiro nya musaji agala kutala tampeko bulabula ngayogera Franklin asitwa mukasa kale sija kumujajinga nayo obutalera abadabula banema bega nubuka kale nga kiba kya mutala choga abadde asima ino mbera mu kamera yaranyigira nyo byo ya kachira bakati ndi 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 mu kamera ndi wali nyo bya bufuzi ate ndi nali ndi obufuzi lebe bya nnoko bagate sija kumukola shi sija kumoja ajima ntioba kubanze tanna bakubinga mbako ane ekirala ivule mutasobia bwaba yachogedde aba mawulire mmwe mwasobeza okumubuuza ebintu ebitakwatagana kontogera mwanjidde mukatono gajoti ivule mutasobia yesebo bwaba yachogedde banna mawulire mmwe mwasobeza okumubuuza ebitakwatagana mukasera you know bali muri union ato mubuza Vegas Vegas magala kundingana kutereka kulunyi mumbera wo yakale mulabu ya ate muri mubuza ate muri nyalo zali babu ipole ne tasobia rabu aba yashogedde era nja kumusaba baby tubasonyi waba mawulire babi tobafa ko nyo mama de babi from day one tebakwagaliza kalunji kuba najjambula mubwe namugamba zetwala sente waliozibaza akasente okabazi kati nzize nzijanja byomuntu ateredde andi balabu kubande weekend yewedde nabadde nemikolo ebiri in fact Ivelin yatadde sokola esimu nzifune eza Ivelin ezemikolo zemikolo wamuziza yanti kubukubimba kustaji kwali nemufirimu yazeyo ayina okuddamu amaze emyaka ebiri nga yebasi ayina okukomawo akola abantu bamwagala antwagala ivuli ne sokati ebyalavu yaffe mubitulekere nga byaffe Vegas abantwaga amalwachi tofuna umu mukazi munyinyi abalwachi tofuna yo munzu mulala mukazi amaye muntu okunga amu munyinyi akwenda ambira munyinyi ate kati abera gambi enze bwabera mu kamera yema mu mochesa zimwe mbera naye tabingamba ngako newe mumu mufuna mwe nga mu mochesa sobora ba muri babi magala kutabula mfumbo bafe nebu jabata wanyamu kubanga runo lwazi vega sibwa kwata tata chigwa jitaji lo I came to stay okugwa kutu bala twako mukutegeranga bwaje wakomera wano tugera mumbaga nize kadi zaka nyene ze yimirira maso ga kamera yone yakugamba ebigambo ebyo na Evelyn we yadire mbera te yali nunji embera moyaddira abamawulire mwakimanyako tibaali bamukutte tetumutadde atena era abadde nanawa kiruddu sokati ekiruddu eyavuddeyo ateneddemu waliwo eddagala lye bamuwaddeawo n'atereeramu bebi wange sokati omukolo temututwala sipiidi bannaabye
mutwala speed yo mukolo ngo proposing ile minundi ezatu nga yo mutima gote gusibira nga mukolo ne muto wachitagira na nafuna omuntu omulala ane kale ebintu byo kwagalana tebiba mu myaka nange nsimanyi mukulu naye mu maaso ganga abeera bebi second bebi wange bebi wange so temunjogeza nyo kunjokyesa I'm going to go to the house. Chiba kubanga twetadde era wandize ne kugamba kiri bwe kiti twetadde ne mukyala wange yakatandika otereera ate muleke wadde mwalwale sobola nga bwe nakugenda Evelyn tasobya ebyo byonna byonna abamawulire bebi tubasonyiwe bayokyezza era yitabi yayo bekiba gikola leero abannamawulire buli wewe Vegas. Kati webavudde wa Evelyn simanyi interview oba yagikola ddi masimu ne gatandika okunkubira kati nga baagala bave eri bajje ewange nange mpande enjokye ngambe ayogera atya bwatyo nedda ntegeera baganda bange mukyala wange era nange nabadde nange nengaakanonyeko ku Vegas mukyala wange mwagala bw'aba yanyizeemu era babeera awamu bakola ki Never mind about it. So, the motor tried up with speed to Ozagera. The motor tried up with speed in a man. Ata, the Rome Kura to Kozatia. As a signature, I wonder, I think I'll reach out to you. Titu Nabaku, Yakugami, I'm sorry. I love you on your moon to Mulala, Muveku, to test Japurim, but won't be a mia. Neither you get this. Nagamba mchana muleki. Nagamba, ye akuzi. Alabo future ye ino jitu wale wala. Na yole mide kumproposing de minuli ya sakta jiegana. Yenga alabo ino gende wala. Uwo mbumi ya mbumi ya ne ya chogende. Ya chogende. Kangumele ron mbumi yeko na yenga ya chogende.
obaba obaba koleba tesimanyi nenga naye nga tubalaba tubalaba atenze gumunze gwenze gwe muri kondi mugumundi strong kati olaba zendi strong olaba nagara ivule ni mombera moyali ibigambo nabiyogerwa binji era nesigala nga ndi strong so temeza munsu zakati kati ebivulu byali abibo abitu akwate singwe kati nkugenda akafuna emikolo ebiri akwate emikolo kamalirize bano aboogera ku mukazi wange wamma mbadde nkyayogera namu munansonyi wakatono ti emikolo okwata sebo wakafuna emikolo nkwata nakafuna ebiri egyo yagimaze olwedde nyinawo neena nenkya ku saturday agenda kukola tulina gye tugenda okubeera kati abantu omanyi kati abo abalaba nga vega satani sosoloza ssente balumwa kati kati lwe lutalo oluliwo songa yansibi yazeemu okukola ate nga n'abali mu kulwanyisa ekyo mbamanyi naye kyemmanyi bakimanyi nombamanyi sijja kubasanguza naye mwedde mirembe temumwokyesa temumwogeza bintu ebyo byansimattu abantu abatulaba bamanyi gye nvudde naye bamanyi gye nvudde naye temumwogeza bintu weebitiwa abantu bagenda kumujajinga nti tasiima okyegeera kuba batandise dda n'omujajinga nti lwaki essaawa eno yavaayo okuleka omusajja so mbasaba bambi temumwokyesa omulwadde mumuleke wemba mwagala kufuuka bamaneja nsobola okubaleka naye temumwogeza bintu bibi temumwokyesasobola mubalekera mu mirembe sigazeomu kati booking zino zenfuna zatansoleta obuzibu balaba vegas afuna nnyo booking kati okanyonyodde bulungi katonda yakola sente kati booking bamugambe n'ebigambo onakuba onasindika whatsapp onakola vegas agenda kudyamuse agenda kubagali naye nga bwe nali nwana ku muyimbi wange oba mukyala wange nga mulwadde tebaaliwo kati omukyala ateredde anyirirako omanyi bwafaanana kamukulagekokowano bebi wange kamukulagekokowano bebi tali wala omanyi mmwe wasemba mulabadde yaddeerudde mulabako nasee mulabye ku interview ng'akwokya kufiirako bufi tannanje okya just mwe bakitutte bubi kuba interview namaze nenjiraba nga olaba teyagize yayogedde mazima kati zijanjabye omuntu wange afaanana ati ozitegedde kati baagala twawula abatula bano bagamba bakifaananyi kyekyo ojja kibalaga omulabe bwafaanana agenda kiteekayo njagala kukuta mu mutima mulungi kuba eno interview gye nsembyeyo okukola naawe omwaka guno ngenda kuddamu kuyita ku mukolo nziramu kuwa kaadi ebigambo bitukalire ku matama ani nze siri mu kukola saagala evelyn kukakasa muntu mulala yenna njagala evelyn wange siina gwe mwagalira siina gwe nkakasa era abali eyo aza vegas akakasa bino omanyi nange ebigambo biŋambwa bingi ku evelyn oyo muveeko ali bino ali bino mbiwulira naye i don't care ate era naye nebigenda bingi gyali ngaera bwomanyi so naye nze ndi strong evelyn abamawulire basonyiwe gwe tosobya kakalamu musonyiwe nze siina kyenakoze nze nze kufuna side of story bayogedde biri nenzizi ebuuti abadde kiti tewali tewaliwo kiriwo tokwagaliza sebu kisinga era wangamba nze akumbeera mabega wano ku mukolo olina okubeeraawo ngwagaliza sebu tuli ku uganda byogere era twaliko nga tubyogera tukomyewo tubyogera ate era tujja kudda tubyogere ate omulundi gwe twasooka okwogera gwonna gwonna gwadde gwagaliza obufumbo buno kati lwaki olowooza nti kubinozize kugwawukana sisobola sisobolerako ddala andi kati ozza okukatiriza obadde olina okumbuuza ekibuuzo kimu byenawulidde bituufu oba si bituufu nenkuddamu ye oba nedda naye bwobadde otandika oga omukyawe ebintu byenkoleredde ebbanga eppanga omukyala gwenjagaliddemu ejjanoga omukyawe kati kale kambegazayo akatambye
Awa tulaba. Kuyade bitambula. Tuze kukakasa tulaba bituulide bitufu oba nedda. Oba Vegas. Naba akumuchawu. Tuze kakasa bitufu oba nedda. Ebintu byonna bye mwawulidde lugambo. Ngambo zaba mawulire. Si bitufu. Era mukyala wange mumuleke bana temutwala speed. Mumuleke. Temutwala nya speed. Ano obudde butuuse nina mu meeting. Bwe ndwawa nyiga ate mulwadde talina kunyiga. Badde nsaba mbasiibule ngende ndabe bebi wange. Anaye omakuume. Sawa zezo.